Leero. Nkubuulira leero. Fuluma. Fuluma kati. Sikuleka wano. Sina nakalungi nakamoke nkufunyemu. Nange solina kirungi kyonna kye wali ompadde. Wali ompadde ki? N'emimiro gino ndekanyizayo n'ekyalo kyonna kimpulira. Wali ompadde ki? Oba emimiro givaamu giveemu. Sakusalira abaana abalungi. Abaana abalungi bagomba bali abalina mu kika kyamwe. Bali abaana abalungi. Nabazaala lwakuba ogwe. Balungi ki buli obwana obufaanana bwo. Bwana bufaanana bwo bufaanana. Nawe talina magezi. Ono yatalina magezi. Kati kakubule kityo. Abakazi abatalina magezi bangi. Naye omuyono. Kati kumwani atalina magezi. Atya. Kumwani atalina magezi. Ono yatalina magezi. Naye ate oli agamba nti gwe atalina magezi. Olina amagezi oli musiru. Bolina ku magezi amatono. Oli agambye si. Atya. Kityo kati wesonyi wa maka gange. Ntegede bulungi. Wachaina makagwe. Nze kenyini nze maka. Ontegede bulungi gwe fuluma. Empalo yambala ya bwerere fuluma. Nawe toli mukazi. Nona esi mukazi ono. Alana yagamba toli musajja. Olina amagezi wana nnyo. Kityo. Tonkuba. Kityo. Wesonyi ebintu byaffe. Oli byayogera byenjogera nze omusajja tegusiima guno gwola. Talina kyali onkoledde nkusiimeko kigwe. Ono musiimeko kyo. Nakulabiridde musajja gwe. Ondabiridde wa? Ate oba ngamba nti ngende katwala. Nkugambye kwata buli kyowulira nga munju muno kikyo. Buli kyowulira nga ndiwekyawo sente. Buli kimu kyesasanga wonkitwala nga nze nakiteekawo. Kasayo ne baba ateeka kwa 5 nga nze nteekako miliyoni. Buli kimu nkitwale. Era sikusangawo wano. Buli kimu nkitwala. Kubuulira mazima. Sikusangawo wano sikusangawo. Bwe ngenda bwe nti nkomawo sikusangawo. Yinza n'okudda n'omukazi omulala. Buli kimu kye nagula nkitwala. Ategeera. Mpa engatto zange nazo noze nazigula. Oyambala olagawa. Gwozigula zino engatto omanye ebbeeyi ya canvas gwe. Omanye ebbeeyi ya canvas. Zitwale. Oba oli mwezi olwabire. Zitwale kambeere na zino. Zitwale. Ogeza n'ozambala. Buli kimu nkitwala. Nina engatto endala nyambala endala. Ate bwe baze nazigula nazo tolina gy'ozitwala. Ani gw'omanyi? Omugenda ne mumanyira abasajja be muti. Nze nonzaddezaddemu abaana sebaana yange yonna n'ogikendezezza. Badde ozaala muki? Mumwa nnyoko. Kumwani yazaala mu munne. Olina amagezi ono yanzaalamu abaana. Nze nali saagala abaana. Nono magujja. Nazaalamu abaana. Ng'obanoonya onsinikirako. Nkulabe ng'obanoonya. Nga mbagaza kyabo. Buli kimu nkitwala. Bitwale fulumya buli kimu. Buli kimu nkitwala. Fulumya ebyange obirekeemu mu nnyumba. Biri waabwe. Bigula ku binike etegerekeka. Nagaana ne ndeeyiza akange. Nakuwange fuluma. Nze nyambe ekintu kimu ofulume. Siddamu kulaba wano. Genda. Sikuleka wano. Obala tonsana nakunsaana. Nange mbadde tonsana. Nga n'abasajja abemalina amamotoka ne ngumira gwe ekisajja kusasa kitana magezi. Gwomanyi. Buli kimu nkitwala. Gwe waleka kyogamba yaleka abasajja abalimu obuvunaanyizibwa n'atwala gwe. Baluwa. Bwagamba. Kati olina amagezi gwe otegeera bulungi. Tola nawe omutwe tegulina amakategeera yadde akatono. Kati oli musirusiru nawe okanulabukanizi maaso wano. Tolina amagezi. Kubanga ebiriyo tebikwatako ekisookera ddala. Buli kimu ekyange. Buli kimu kitwale buli kintu. Enesaati wabadde ojagala nnyo. Bitwale byonna bitwale saagala. Gusajja okunyirira guno. Saagala. Naye tegusiima gusajja gwe tosiima. Awo mpulira obusungu. Nange obusungu bundi wano. Nange bunnuma. Tolina magezi. Naawe togalina. Ate nawe wansala. Nange wansala nnyo. Ate senga namanya. Laba n'ebiviiri bye tobereka wano mu nnyumba yo. Ngenda buli kimu kitwala ekyange. Buli kye wateekako essente yo. Fuluma. Musajja n'omulabire. N'omugulira kuva ku underpant. N'omugulira kuva ku ngatto. Byondabiridde. Buli kimu ongulidde. Kati andawe anazogenda zitwala. Buli kimu kitwala. Gwe. Oba ayita bukunya basigala. Kati uwulirize ebigambo bino. Nsirise. Toddamu kusemberera maka gange. Mbirese. Ontegere bulungi. Nze kye ndi mukola ndi mukugunjira mu kikazi wange mugoba. Mwakina magezi. Omukazi ayinza okuba yatomera. Nyina tomera. Yatomera ki? Kiki kye yatomera? Kubizibu byonna yagala kwongerako byakuba mu nyombo zammwe. Nze siri mu nyombo zammwe. Byesonyiwe. Muyombe jamu. Sigowa bimutaddemu. Kwate ekkubo ove. Genda nze bannone. Ani akunona? Genda bannone. Kozera ababoda baba ababoda. Ate masivuddeewo. Ze ngenze. Vaayo genda. Tomanyira. N'omugira buli kamu.
Techina magezi wadde. Ngo chichi. Lwaki ondabalaba? Nze sikuraba. Nesonyiwa temubadde wano nga muli mukunvuma ne munno. Nze mubadde mungoba mu mboozi zammwe. Nze siri mu mboozi zammwe. Mbaddeko muzammwe. Okugwe nanga ni abadde muzaamu nne. Ate ani avumye munne? Nze gwonsanze wano, ani asanze munne? Ffe tubadde wagguggo ye ekibadde kikuleeta mu byaffe. Si mwabadde babinteekamu? Ninze. Nedda maama bw'oba obadde oyomba n'oli nze ndi ku byange naye beera ku bibyo. Kambeere ku byange. Beera ku bibyo. Mwami kityo. Wabula ngenda. Neegamba embwa eyo tenoonyanga. Ne bwensanga ewantu wonna. Endabe bulabi. Bulijjo oyagala mbwa. Mbwa talina magezi. Waliwo embwa etegeera. Mbwa terina mukira. Kwegulire togula bulabi. Terina muyadde akategeera naaka. Wabula gigambe tenoonya. Era mpoza okujjako embwa ng'etegedde weefuse awo weenoonyeza. Omanyi okuwunyiriza bakama baazo. Tete wano okunnoonya ngenda. Kigeza bulijjo yeeboggola wano. Yeeyo ate waliwo endala. Ekiro beeboggola. Yeeyo ku makya mu ttuntu kiro. Yeeyo. Tayina magezi yeeguluba bulijjo. Eyo. Bagibuulire kuwunyera ku kyalo kati oba ezungidde era kwenjeera era ng'embwa bwe zibeera wabula kigambe tennoonya. Bulijjo oyagala mbwa? Mbwa nate bulijjo nange manyi kizudde kati nti mbwa eyo mbwa. Wali omuntu ategeera omuntu gusiru nnyo ogwo tegusiima. Bannaye bantu baagala mbwa ennaku zino. Teeta wano okunnoonya. Akabiri tikali ludda wa kama kozi yange nenkadde kati okola kyekyo obaddeyo mbaddeyo kati ndagawa anti nze kuva luli oba jjo lwonna saakulabyeko nga waggale nengamba obona omulwadde oba yagenzeewa. Lunaku lwonna nalumaze muno nga nina byenkolamu. Obaddemu? Mbaddemu lunaku lwonna n'akafuluma kati ku makya jjo nasuzeemu nenkeeramu kati nawendaga naye ng'obwedda waggale nga mwendi nagenze oba bannange simanyi kumanya oba obusungu nabugyeewa naye ngoba embuzi yange enkadde naye kati bino bimmikisinze sibitegeera oba kanaka nikakola oba tekakola. Omanyi ye abadde ate akakozesa bulungi naye nze nnwanye n'akantu okwo si kwafumbira bulijjo kyayi nagiteekawo n'afumba tekaganya okwaka ate kitya akantu kaganya okwaka oba ntambi zino ze ziri ewala oba kiki sikitegeera nakitegeera weewuunya bo bakolamu ebintu kati ki ekyamugobezza owange ndowooza otojikola buno obuyimba buno butera owulire bwasome sitaani tonkema sitaani yakukemye akayimba ako baani akayimba yani sisiba sikasiba akayimba kasindi amasindi oba esindi anti ze sibaawula ate tobaawula sibaawula nedda keye siba yesindi akayimba ako bakayimba babiri baali babiri naye ate bw'oba wawuliza bulungi mulimu ne kabakko ani oyo ate kabakko ate si ayimba ne siba oloza si mudubala bakayimba basatu mudubala kakati kaali koogera ku sitaani wakema omuntu kati gwe sitaani yakemye oba obusungu nabugyewo obugoba omwana oyo waki omukazi yabadde yeesa atawaanya naye ate munnange kati anti byebyo byofunamu simanyi nakumanya ate yaŋambidde ddala ne bwe mba musanzeewa yaŋambye ne bwe mba musanze mu takisi simwefa owaayi mwerwangidde ebisongovu simanyi mbwa naye nze ndowooza kaŋŋendewa yate pesa nze sibye ntya nze kaŋŋende mu tawuni ndabe kigenda mu maaso kityo ya bane
Amapesa nago tegeesiba bulungi. Okay. Nguli. Kityo. Bannange. Nenemu naye ndowooza. Anti ndaba nange saati nnene naye ate ng'ovudde ne ku kyobunene. Saati eringa nga gye mmanyi. Ate mwana tuna empale. Engoye zino ziringa nga zitya. Ziringa ze mmanyi. Zino zimanyi otya? Ene saati eringa eddaliya. Mukulu. Ene saati siiyo. Ene saati gye naguze jjo. Wagiguze jjo? Nagiguze jjo. Zifaanana bufaananyi. Kyogambe bakola saati akatiba kakuba saati emu yokka. N'empale yennyini. It's okay. Kyogamba n'empale akatiba kakubamu mpale yokka eno. Kyagala okuŋŋamba. Leka leka nate kuso. Leka ne kweswaza kisusu. Wabiguzeewa. Uyu omukazi wote yageze n'atunda engoye za. Iwa. Ate mmanyi gwe wabiguzeewa. Mukatale awawungukirira awo mukasitenseni awo. Bana era ebintu buli kimu kyefaanana. Bifaanana. Mpulira bifaanana. Si yeyo. Obadde obubiddwamu. Siwubiddwa. Nawuleka naawe ati. Siwubiddwa. Leka naye go wunze. Mukazi ayinza okuba yakutengo n'azitwala. Omukazi talina amagezi. N'azitundawa. Talina amagezi mu katale. Ogamba n'azuna mu katale nze n'enzigula. Kisoboka. Nedda mukwano. Iya birala tonneesibako. Kati newe. Kati kaŋŋende. Ate raba ate nyambadde bisikoola. Bannange kanyambale ku ngatto. Bannange nga banna engoye zo zinaaba nnungi naye gwe zirako bazikubodde buboozi. Sikitegeera. Zimbodde. Ndaba olinganga yambadde ekintu ekigazi mpa ku kibiriiti. Mpa ku kibiriiti nga zisaakantuka. Olinga yambadde ekintu g'omusajja oli awo. Tomanyina tolina na kibiriiti. Mbimanyi naye kati ono engeri gye namugambe nti atwale buli kikye. Ayinza n'okuba ndowooza n'ebibiriiti yabitutte. Era yabitutte. Gwate sepu. Kaŋŋende. Nati zino zo zintuuse. Zino zo zintuuse. Kityo. Anje? Kityo. Waliwo ekya kituufu zino engato zange. Zino engato zo zange. Oli zizo zitya? Oli mulalu. Oli mulalu biki? Zino engato zange. Oli mulalu. Naye kityo buzibu kyo. Mama nnyabo kityo. Onjagaza. Igwe. Onjagaza. Wali muno. Onjagaza. Wali muno olina amagezi. Olina amagezi. Mbagwa nesonyiwa. Olina amagezi. Mbagwa na ate kiki? Olina gaba na butebe bwange vayo. Vayo Obubo. Naye kityo. Kiki? Kityo. Ate kiki? Omukazi namugobye. Wamugobye. Yagobye. Mbagwa neso. Gwedde wuwo. Gwedde wuwo. De wuwo. Yakundeka. De wuwo. Sagala yo. De wuwo. Nesonyiwa mbagwa mbako. De wuwo. Gwe jangu.